minisitule eno bayanjulidde akakiiko ka Paalamenti akakola ku mbalirira y'eggwanga ebyo ebigirimu mu mbalirira eno. Bano basoosowazizza nnyo ebyokwerinda, enkulaakulana, emirimu egikolebwa banneekolera gyange wamu n'okwongera okuzimba amakolero mu ggwanga. Ensimbi ez'okukuŋŋaanyizibwa ekitongole ekiwooza ky'omusolo mu ggwanga ziwerera ddala obuse 22. Ensimbi eziva mu byamafuta ziwera obuwumbi 200. Sente eziva mu bagabi b'obuyambi nga za pulojekiti ziwerera ddala obuse 3. Sente eziva munda mu ggwanga naye nga si musolo ziwera obuse 2. Sente eziva mu bagabi b'obuyambi naye nga za pulojekiti ziwera obuse 3. Okusasula amagoba ku mabanja ag'omunda ziwera obuse 8. Sente ez'okuva mu gavumenti ez'ebitundu ziwera obuwumbi 200. Nga zino zonna zikolera ddala omugatte gwa buse 41. Ate ekirala twa financing a security ruli mu 1980 90 something but twali nga netusala ku budget 23%. Kakati eno budget yetu increasing the security ya myaka 3 yokka, myaka 3 bwe nagwako tugenda kubeera stable. Kyokka bano bafunye okusoomozebwa, ababaka abatuula kakiiko kano bwe balaze obutali bumativu ku mutemwa oguteekeddwa ku byobulimi, ebyenjigiriza awamu n'ebyobulamu. Security kintu kikulu nnyo kubanga bwoba tulina security toyinza kugamba ku agriculture, bwoba tulina security toyinza kugamba ku education oba heresy. Tewali muntu ayinza kugenda munankani mu ndimiro amasasi nga gakuba eno neno. Sectors enkulu ezivaamu emirimu gy'abantu n'ezireeta obugagga mu ggwanga, sectors ezo teziweereddwa ssente zimala. Kyova bintu byonna tuwalizeemu biki ebyandibadde bigasa abantu n'okukola emirimu temuli ssente. Ebyo bye bireetedde abavubuka okubanga beekalakaasa, okubanga beegugunga, era n'ayagala okulwanyisa eggwanga abo bajja okufuna. Si kyangu nnyo kusanga muntu ayina mulimu mu bbanka ng'afuna ssente ezeegasa n'omugamba genda kuyeekera. Mu ngeri y'emu ababaka bano bennyamidde olw'enkola y'ebitongole bya gavumenti bino ekyembalirira awamu n'ekyo ekiteekerateekera bannayuganda obutakwatagana. A budget yeerabira pulaani biki byegamba, National Development Plan. Budget ebeera kumpi ku byayo ne pulaani eyogera byayo, y'ensonga lwaki National Planning Authority tesobodde kuwa pozisoni yaayo ku budget, kubanga batidde nti figures ze balina tezikwatagana na za budget. Eno embalirira esoose okuleetebwa mu kakiiko kano ng'eraga nti ebyabalirira obaoliawo bisuse ku ebyo bannayuganda bye beetaaga. 71 ka BBS 1 ku Paalamenti. Webali News.